Engeri parliament gamba gyetambuddemu, because omubaka ono akubye lwakuba erinnya liri neerabidde, ngenda kulinoonyaako wano, oyo akubye Zaake. Ekikolwa nze ndabye ngaekibadde ekyejjoogo olw'ensonga nti Zaake oluyimiridde gwe n'otuula mu ntebe. Yes. Kati bamugambye vaawo. N'alwana akutuuleko. Ekikolwa ekyo, olowooza nti ababaka baze tebeeteeseteese ku side zombi? Abantu b'engulu eyo okulwana bakwagala nnyo. Singa abadde wa wano nandikyewuunyiza, naye ab'engulu eyo ebyokulwanalwana ebyo babyagala nnyo. Bo bakulira mu byakulwana. Kubanga awo nze sirabawo nsonga ebadde ekubya Zaake okusinziira ku mbeera ebaddewo. Abadde yakigenderedde, ndowooza ndowooza bamugaye genda omuyiikirize, omukube. Naye ababaka abagenze okuteesa, siwali kyetubabanja, naye nkugambye ekintu kimu: ababaka ba NRM abawagidde etteeka eryo, abawagidde ekitongole kino kiveewo, basabe nnyo Katonda emmwanyi esigaze akatale mpaka okulondebwa kwabwe lwe kunaggwa ku mulembe guno ogwa Mwami Museveni, nga bwe bajjewo ekyo ekitongole ekitongole ekibadde kikola ku byemmwanyi. Bakiyita UCD biki? UCD. Coffee Smart Development oba biki? Authority. Nga bwe bakijjeewo nga balaba tekirina makulu, nze bwe njagalira Mwami Museveni ajjewo palamenti. Tubeere nga tetulina batuteeseza nga fe. Ate kati bateesa biki? Abebateesa tabyagala. Tweyanzeege kwe tuli ku Emboozi mu UG. Nze Geoffrey Mayanja aka Mr Wagwan. Ndi wano ne Haji Kazibwe Kapo. Tuzze tuwayemuko emboozi. Olunaku olwaleero palamenti ebaddemu omuliro gwa maanyi nnyo. Bill embamaze okugiyisa, kati ndowooza kiba kifuuse ki? Liwulako Mwami Museveni bwamala okusayininga, pulezidenti wewakasa alisayiningako nga nga lifuuka, liba tugambe nti liba lifuuse etteeka okuba nti nno ekitongole ky'emmwanyi kigattiddwe. Kizeewo mu ministry ya agriculture. Yes, kyokka ng'ate era teeka okukisayiningako. Ate yakyagala, ate kye yabatuma, ate ayinza obutasa, ayinza n'okusayininga olwaleero. Nga bwe muba mumaze mudduse mangu. Ayinza okusayininga olwaleero, naye nga bamuwadda abakozi ensimbi kubona okutandikira okufuna, yakigaana dda, yakitereka mu kasero. Kakati nti abakozi, omukozi sente kwatandikira, omukozi asookerwako esente zalina. Kakati amaze okufuna okiyisa, tewakyali kyakkola. Palamenti emaze okiyisa. Abalwanyeko balwanyeko, biganye, tebakyali kuba tolina kyobabanja. Ate banaamala kwokya palamenti. Olwanako kyolwanyeko, bwe kigaana n'obaleka. Naye Katonda ono mwataliira nguzi watya omwaka ogujja emmwanyi ne zigwa akatale? 2025 guno gwe tuyingira. Eh, awo nga guggwako, awo tugenda omugwe 11 mu budde bwa kampeyini. Watya awo ne zigwa akatale, Katonda n'akireeta? Emmwanyi n'egwa akatale. Eh, kati omubaka gwe, mubaka gwe wa palamenti, naddala mu Buganda wano, bw'oddayo abantu obagamba otya, naddala owa NRM? Kati ono nannyini kikolo kya mmwanyi ewaffe e Butambala, ali e Bukomansimbi, Kalungu, Kyotera, boddayo ali eyo Lakaayi, emmwanyi bwegwa akatale kati nga gwe wakiwagira ekitongole kyegatte wali, nga bano bagamba, tekyandigenze, akamwanyi kaffe akatale twakafuna," ogenda bannyonnyola otya abalonzi bo? Kyekyebuuzibwa. Era kati mulina kusiba ku misaalo, mukume akabaani, obulaadi mu bukwate, emmwanyi ebeere ya bbeeyi paka lwe balimala obbalonda. Haji, mbadde nsaba tusooke tutunuulire engeri palamenti gyetambuddemu okutuuka okuba nga bayisa ekiteeso kino oba ebbago lino. Okusookera ddala, sipiika asuspendinze ababaka aba opposition. Kyokka akubye tebamugobye mu palamenti. Yes, yasigaddemu. Naye ababaka abawerera ddala bawerako, ndowooza kumpi baweranga 10 n'okusoba. 12. Bamaze dda okubeera nga babasuspendinga entula ssatu. nga tebajja mu parliament, kwe kuli ne Zaake akubiddwa yennyini. Mukasa Aloysius muwuliddeko. Waliwo Shamim Malende. Shamim Malende, waliwo Wakayima Musoke n'abalala. Engeri parliament gamba gyetambuddemu, because omubaka ono akubye lwakuba erinnya liri neerabidde. Ngenda kulinoonyaako wano, oyo akubye Zaake. Ekikolwa nze ndabye nga ekibadde ekyejjoogo olw'ensonga nti oli Zaake oluyimiridde gwe n'otuula mu ntebe ye. Yes. Kati ng'ogamba bamugambye vaawo, kati n'alwana. Ng'oyagala akutuuleko. Ekikolwa ekyo olowooza nti ababaka baze tebeeteeseteese ku side zombi? Abantu b'engulu eyo okulwana bakwagala nnyo. Singa abadde wa wano nandikyewuunyiza, naye ab'engulu eyo ebyokulwanalwana ebyo babyagala nnyo. Bo baakulira mu byakulwana. Kubanga awo nze sirabawo nsonga ebadde ekubya Zaake okusinziira ku mbeera ebaddewo. Abadde yakigenderedde, ndowooza ndowooza bamugaye genda omuyiikirize omukube. Naye ababaka abagenze okuteesa, siwali kye tubabanja, naye nkugambye ekintu kimu: ababaka b'NRM abawagidde etteeka eryo, abawagidde ekitongole kino kiveewo, basabe nnyo Katonda emmwanyi esigaze akatale mpaka okulondebwa kwabwe lwe kunaggwa. Nkumi mu 2026. Naye singa emmwanyi esala ebbeeyi ng'okulonda tekunnaba, mwolekedde akasozi gambalagala mu Buganda wano. Kati abantu bagenda bagamba ki? Nti mumpe akalulu nalwanyisa emmwanyi. Ogenda bagamba oti bali emmwanyi mwe bajja akasente. Ate gwe ogambye ebitongole tubigatta, ate nga bano abalala bakugamba nti ekitongole tukirekewo, kitambuza bulungi omutindo gw'emmwanyi, emmwanyi tuzitunda akasente akawera ketutalabangako. Kati ogenda bagamba oti? N'ekirala, paalamenti, nze ku lwange, naddala ku mulembe guno ogwa Mwami Museveni, nga ebajjewo ekyo ekitongole ekitongole ekibadde kikola ku byemmwanyi, bakiyita UCD biki? UCD. Coffee Smart Development oba biki? Authority. Nga bwe bakijjeewo nga balaba tekirina makulu, nze bwe njagalira Mwami Museveni ajjewo paalamenti. Tubeere nga tetulina batuteeseza nga fe ate kati abantu ba bateesa bulijjo. Biki abebateesa tabyagala. Bakijjewo kitongole, bandikijjeewo. Parliament Essiga eveewo. eddamuzi ne judiciary bisigalewo baba byagalawo. Ne palamenti agijjewo, tekyalina mugaso eri ffe. Ate n'eri ye, kubanga kyayagala kyekikola. Kakati sente z'abantu b'omusolo, emisolo gye tubimikirwa, batubimika emisolo, tusasula emisaala gyaki ng'okimanyi palamenti tesalawo? Ojja kujja era obigaane. Nze nga bakijjewo ekyo ekitongole, eryo gundi bagijjewo, eryo essiga, tusigaze amasiga abiri. Oba Judiciary ne tusigazewo essiga eddamuzi n'erifuzi. Gavumenti. Ate nessiga eddamuzi naye beri mukaluubiza nali alijjewo. Abatanyiize ennyo. Yanyiiga dda. Haji, twogedde, oyogedde ku bubaka bwa palamenti nti singa emmwanyi omwaka ogujja ekka, n'okutuukira ddala mu kulonda, bwe tunatukira mu kulonda. Gwe omubaka wano mu Buganda, ogenda kugamba otya abantu? Ate olwo pulezidenti yennyini mu Buganda. Kubanga Mengo eyogedde, Katikiro ayogedde emirundi emirundi n'emirundi n'emirundi, era naawe okuwabula kwe ne Bunyolo n'ekigambo. Nevaayo neyogera. Kuba neyevayo emmwanyi nyingi. Byonna baganye. Kati ye nga ye omutu yatuma oba atumye? Mwami pulezidenti yawangula. Ate kati bano ababaka babama batya akalulu? Ate ye n'awangula. Bano ababaka yabatuma. Awangula, awangula. Yawangula anti ye alina ebitundu bingi. Awangula mu North, mu Western. Nabulu ne buvaayo bungi munnange. Eh. Ye yawangula mu ngeri ye. Naye gwe omubaka. Era tuludde nga bannange Katonda alina okuleeta ekyafaayo tugenda ogera mu kalulu g'emmwanyi yagwa akatale. Ah. Omubaka on'okubalaale ng'abantu ozze bagamba otya. Eh. Nze we neeraliikiridde awo. Era basabe nnyo Katonda zisigale nga za bbeeyi. Ffe tutaddewo abiri tutunudde butunuzi. Haji, ki ekiri emabega omukulembeze w'eggwanga okulemerako ennyo okulaba nga ekitongole kigattibwa mu minisitule y'ebyobulimi ng'amaloboozi, kubanga tugambye nti amaloboozi gavudde mu buli kumpi buli nsonda yonna, abakulembeze b'ennono boogedde, ab'ebyobufuzi boogedde, naye omukulembeze yena alabika ye ng'alemeddeko, bannaddiini boogedde, wano twalaba omusumba Sserwadda naye yayogera awo. Mwe lwaki muzirimye nnyingi naddala ekitundu kino ekya mu Ssentulo mwanyi mulimye nnyingi zino baaza akasente kasaamusaamu. Oh. Sente kabe kakkamumukko. Ayinza obutabasobola. Ayinza obutabasobola singa mufuna akasente akawera. Nga kasusse obungi kakakakkanemu. Oyo zimuva mu mikono kazitegeko control. Nze ndowooza nti omukulembeze yena yalibadde ayagala bantu bagagga. Abantu kale si bagagga naye abantu abali obulungi. Balabika abagagga tebalina budde bugenda mu layini ya kulonda. Buziga olabayo layini nga balonda ne Kololo. Era ku polling station zaayo bajja musolesoolo, omu yajja n'alonda n'agenda ne wayitawo eddakiika 3. Obukowe bufuuyirira n'ateekako gago n'asiimula galubindi n'addayo eka. Baseta ku bwangu kaakati. Naye bwe tugenda katugeze Kawempe. Bake baba tebanaleeta bu box bo nga abalonzi batuuseewo. Batuukawo 11 nga batandika kwemu okulonda. Kati bwe munaagaggawala ani anaalonda? Mutuufu. Ensi eno tulabiddemu ebintu ebinene bannange, naye ensi tulabye ebintu. Kaffe ono yagala n'osigala binyenyezanga mutwe. Katwetegereze, katulabe bwe bigenda mu maaso. Amaanyi agateereddwamu nga galaga ekintu ekintu kinene nnyo. Baŋŋambye eyo entuŋŋamu bakozeeyo ekyuma ky'emmwanyi. Kiri ntuŋŋamu. Ekisunsula nga bwe twali tuzitwala ebweru ne bazitukoleramu kakaawa. Kakaawa bagenda kukakolera ntuŋŋamu abo. Waliwo omusajja bamuyita Spaya, omumanyi Spaya? Ono wa Bukatuni. Spaya yakubye maapu n'alaga butya emmwanyi bwe zigenda okutambula. Nkalabyeko awo ng'emmwanyi engeri gye bagenda ozitambuza okuva mu regions ez'enjawulo gye bazirima okukirira okugenda entuŋŋamu, zibale ziva entuŋŋamu zidde Simanyi entuŋŋamu zeetooloole. Bazirima lwaki ekyo ekyuma tebakikoze Bukomansimbi? Owaayi, nze simanyi era buli omu kye yeebuuza lwaki ekyuma ky'emmwanyi kiri ntuŋŋamu. Kati kakaawa tugenda kajja nga ntuŋŋamu. Sira n'ebyuma by'amata biri wano. Biri era eri. Waye wali ente. Yes. Batuufu. Kati ate wali emmwanyi gyo ekyuma tokitaddeyo kituta ate mu mata. Kanaffe batuwe ku kyuma ky'amata. Eno. Bakizze eno. Bagajje engeri bagaleeta eno. Naye kati nga bwe mmanyi emmwanyi bwe bagyagadde, bagenda kukola ekyuma kiki ekirongoosa ne kikuba n'akakaawa akali ku mutindo. Etteeka eriddako lye nsuubira bakusange ng'omusekula mu kinu owoowo okunywa. Ojja kubabuulira. Bakusange ng'ekinu kikaaba. Etteeka nayo ligenda kuyita. Anti omanyi Abaganda balina engeri gye bateekawo boyikooti. Bayinza okugamba tujja kunywa kawa oli katusekule mu ki? Katumwesekulire. Etteeka ligenda kuyita bawulire kinu nga kikaaba bagambe nga tulya ng'asekula. Embooko evuge. Embooko evuge. Evuge. Teri kusekula kawa mu kinu. Olina kugula oli ate nga wa bbeeyi. Naye kyokka bambi kati nga bwe basazeewo ne bagatta ekitongole bakiteeka mu minisitule. Bafube nnyo okunoonyeza emmwanyi akatale zisigale nga za bbeeyi. Baleke kukola bubi bantu. Naye singa zinakka, mujja kuba mulaze omutima nti kye mwali mwagala kijja kuba kibi nnyo eri abantu. Bafube nnyo okulaba nga akatale k'emmwanyi kasigala weekali nga bwe kabadde oba okweyongerako. Naye singa kinajja ate ne zikka bussi ebbeeyi, mujja ba mulaze omutima nti kye mwali mwagala. Nalabyeko awo omubaka omu Joel Ssenyonyi yagambye nti President Museveni lwaki ofiirirawo nnyo ku nsonga eno? Nze ndowooza nga ye alowooza ye nga ye nti Yoweri Kaguta Museveni ebintu by'abadde asookerako baba bagamba nti bitwala nnyo ensimbi kwe kusala ku kabinenti ye kubanga baminisita bangi n'abatalina mugaso bonna bali omwo, kusala ku palamenti, kusala ku palamenti, abawe b'amagezi, ba RDC, ba RDC. Naye ate tuli mu bitongole. Ebitongole nno bwe bityo bwe bigenda bivaawo. Ebitongole bigenda bivaawo kubanga ebitongole bino Museveni pulezidenti yabireese, naddala ebyo ebitongole, buli minisitule okuba n'ekitongole. Ebyo byo yabireese. Naye ebitongole byaliwo ebyo bi Coffee Marketing Board, nze nsuubira nti ekitongole ekyo kyaggyeewo kye kikola nga Coffee Marketing Board yaliwo ku mirembe giri. Era nga yo ekola ku bya mmwanyi. Kati emmwanyi bagitadde mu mu minisitule ya agriculture, muli taaba, kasooli, bijanjaalo, mmwanyi. Ha, k'olaba akavuyo. Engeri omubaka Malende gy'akwatiddwamu kubanga bwe bazze okumuggyawo omukazi sitegedde oba abadde omusirikale because mpuliddeko nti SFC oluvannyuma eyingidde. Bayingidde munda okulaba nga ate ne bajjako n'amataala ga palamenti. Yes. Bakwatira mu kazikiza. Bakwatira mu kazikiza. Engeri gy'akwatiddwamu kuba mukazi yasoose okujja naye ndowooza omukazi ndaba nga tamusobola bulungi. Abasajja ne bajja. Kya buvunaanyizibwa abasajja okuteeka amaanyi ku mukazi nga bwe bagatadde ku Malende. We wali obuvunaanyizibwa w'ogamba. Ekikolwa kye bakoze mu palamenti. Ate palamenti erina obuvunaanyizibwa ennaku zino ebbanga lino. Palamenti kati engeri gye yaliraana National Theatre tomanyi zaawula mbalaza. Eh, osala busazi bw'oti n'odda eno. Bagenda ne beerabya ne balowooza lumu bali mu National Theatre. Omanyi zaaliraana. Eh. Balowooza batuzannya. Osala busazi oti. Eh, zaaliraana. Zaaliraana kati we wali obuzibu awo. Ekituufu obuvunaanyizibwa bw'oyagala mu bintu ebikolebwa mu palamenti tebuliiyo. Tewali. Eryo essiga lya palamenti lyavaawo. Kati waliwo amasiga abiri ate n'erimu liyuuga. Nalyo teriteredde. Essiga effuzi lye linywevu. Era kwanza ekintu bwe mba sikyagala, kubanga omuntu kati tubifuga nga maka, bwe mba sikyagala ewaka nkiggyawo ne kitatwala sipeesi ya bwereere, naye sipeesi ya palamenti kati n'okutwala ssente, ssente za bannansi zifiira bwereere. Kwegamba omuntu takyalina ssuubi na limu mu Ekintu kyonna palamenti. Kyonna kye bajja ne bateesaako kiyita essiga effuzi limaze kusalawo lye lisalirawo palamenti. Kati palamenti ya bwereere. Ng'ate batugamba nti nno palamenti eba eteeseza munnansi Munnayuganda. Tewakyali atuteeseza, batulagira bulagizi kati. Kati kulagira. Gwe lindako, lindako ekyuma ekyo ekigenda okulongoosa akakaawa. Eh, kitandike. Kimale okukola nga bakapaakinga bulungi, kagenda egindi, kagenda egindi, kagenda mu bazungu, na wano batulekerawo ak'okunywa. Mugeze mubisekule mu kinu, mujja kukitegeera. Ez'okumeketa zo mumekete, naye okusekula mu kinu. Tosekula. Eh. Aa. Olina kugula oli ate nga wa buseere. Hey, ntunuulidde palamenti nga ya Rabbi Mungu. Kati bino tuli ku biki? Nalabidde mu kwaza awo ku mulyango nga ndaba ne sipiika naye najja ne bamwaza awo. Eh, naye bamwazizza. Anti akabonero akalaga nti buli muntu ojja kwazibwa. Eh, oh, oh. Akabonero akalaga nti buli muntu ojja kwazibwa. Eh. Ate bamwazizza ng'ate gwe ogamba nti nedda. Ngamba eŋŋumi nno ejja kunyookerayo munda awo. Era balabuse. Abasigadde ne basirika ne bafuluma bufulumi. Badde bajja ku bitanda singa baliyo bangi. Anita Among abadde ku floor ya parliament awo ng'addamu ebibadde byogerwa ku kibadde kigambibwa okuba nti nno yavaayo n'ayogera n'agamba nti Si ono yagamba Make sure those Baganda. Those Bagandas don't get numbers. Abyeganye n'agamba nti nno nti baleete obukakafu mu kwogera mu bulambulukufu bwakyo nti yakyogera, nagamba nti banaleeta obukakafu ku floor, ajja kuvayo yeetonde. Naye n'agamba nti bweba tebannakikola tagenda kwetonda n'omulundi n'ogumu, because akabondo kako ababaka abali mu kabondo ka abamugamba okwetonda Buganda Caucus. Oli w'amaanyi, kati omuntu w'amaanyi yeetondera ki? W'amaanyi. Agambye nti ye agenda kusigala ng'asimayiringa, nga tanyiize, ng'akola buli kimu kitambula bulungi nga bwe kirina okutambulwa, tajja kutiisibwa Katonda tiisibwa. ng'akyusa ebiro. Buli muntu asimayiringa, naye Katonda lwo lwaki nga tojja kusimayiringa? Ng'asazeewo. Naye Katonda akyusa ebiro. Kakati okwogeza amaanyi amangi, ate ndaba ng'omukyala akuze kati omukulu, ate amanyi ebyensi eno. Maanyi amangi si malungi kwogeza, naddala mu nsi muno. Toyogezanga maanyi, bantu nga boogeza amaanyi. Ye amanyi akyagalina, ati yazaala n'abalongo. Bangi babazadde ne mukyalo eyo ne ku bizinga abantu bazaala abalo balongo. Kubazaala si kyamu. Ekyo n'omulalu ku kkuba asobola okuzaala abalongo. Tekikufuula w'amaanyi. Naye maanyi si malungi kwogeza. Sijja kwetonda, ali nabamugamba okwetonda bakyamu. Teriyo kwetonda kwa mpaka. Aa, kwetonda omuntu amanya kumamala kweteeka mu mutima ng'akkiriza kyakoze nti kikyamu, n'asooka yetonda, naye si ku mpaka. Nga Ssaabalamuzi bwe yajja Owiny-Dollo, bwe yajja Emmengo naga bannaaye mu nsonyi ku ebyo bye nayogera, oba ojjukira bye yayogera awo? Gati nti ndaba ne Kabaka wamwe naye bagenda bamujanjabira ebweru, nga linga gamba nti ye bamujanjabira okusendeza gavumenti. Bakyayogera bingi kozi Willy Dollo ye yabyogera. Najja nga ayambadde kanzu. Emengo kati Abaganda ffe tuli basonyiyi, naye tetwerabira. Anti wegamba nti Abaganda basonyiwa naye tebeerabira. Kati okimanyi bulungi nti wano Wakiso ne Kampala abantu basinga kulonda opposition. Wakiso ne Kampala. Eh. Olabyeko akubisiza ekipande nga gidde mu kibiina kya UPC? Tekibangawo, sikirabangako. Naye nga UPC si kibiina kya opposition. Era weekiri nnyo. Lwali okyabeko nti ekyo gundi bani uli kansala gidde mu UPC? Era mu Uganda waliwo ne gye weesimba nga toli wa UPC nga tebakakuwa. Naye wano wali okirabyewo? Kitegeeza Abaganda basonyiwa naye tebeerabira. Kati gwe kola ebintu byonna naye ng'omanyi tebeerabira. Ate teweewalika wano, kubanga okuva ku Sipiika Winnie Dollo sisuubira wano atalinaawo maka we basula. Wano toyinza kwewalawo. Tosobola kwewalawo. Aa, ate kati ennyonyi oba oliginnyo oyitawa ng'ogenda ebweru ng'ekunonye wuwo. Oh. Kati wano oyogera ebintu bingi naye ng'omanyi wano tebeewalawo. Aa, ate omuntu wa wano asobola okwewala ebitundu ebirala byonna n'asigala wano. N'aga asiririnnya ggulu, era bangi bakaddiye wano nga tamanyiiyo. Muntu akaddiye wano tamanyi Kaseese. Naye owe Kaseese mpoza toliimu kasente, toyinza kwewala wano, era ojja n'osuubula. Tosobola. Kale n'olwekyo amaanyi si malungi kwogeza. Nsi ensinga okubagamba, bantu boogeza amaanyi bangi, naye amaanyi si malungi kwogeza. Embeera eno nga bweri, because gavumenti esise nnyo omuguwa, embeera eno nga bwebadde yonna, teresewo enjawukana? Because nze ndabyeko nti ekintu kino kibadde kigasa abantu. Weewaawo si bangi abavuddeyo, naye bannaddiini bavuddeyo, abamu bavudde okwogera ku nsonga eno. Abafuzi b'ennono tuboogeddeko, bavudde okwogera ku nsonga eno ey'emmwanyi. Ate obutawukanako oba okwawukanako n'ebizibu nga togikwatako na biki byonna, babadde tebavaayo nnyo kwogera, naye ku kino bavuddeyo nnyo. Tekireseewo omuwaatwa? Because nalabyeko awo nti wabaddewo n'engeri y'okutiisibwatiisibwa kweri omusumba Sirwadda byeyavaayo n'ayogera n'agamba nti nno because yasoma n'essaala n'agamba nti buli alina omutima omubi yakyemmwanyi Afe. Mukama mutugirewo ng'obudde bukyali. Kati nawudde mbu wabaddewo n'okutiisibwatiisibwawo okumulumba na biki byonna. Tekireseewo enjawukana mu bantu n'ebikonge ebinene? Ebikonge bye biki? Ebikonge mu gavumenti, ebikonge bannaddiini. Ebikonge abavuzi b'ennono. Bw'osigala ng'omanyi nti oli ku mazima, okkirizanga n'ogabaako ne bw'oba nga bakutiisatiisa. Okugyawo nga kye bakutiisakutiisizaamu nga kikyamu, ng'owaayiriza, ovuma, oyogera ebitali bituufu, oli ku sayidi enfu. Naye bw'oba ng'omanyi nti ge mazima, ne bakutiisatiisa oguma. Kubanga mu kutiisatiisa kati kankubuulire ggwe, omuntu yenna akutiisatiisa ekisembayo akugamba kukutta. Atalifa y'ani? Tewali. Kati ky'otiisatiisa omuntu omukola ate nawe ky'ogenda okuba. Kati olwo ki ky'otiisatiisa ky'ozzaako ekirala? Tewaba. Kufa. Ate ky'ogamba omuntu nga naawe ojja kufa, ky'oba oyogerako kye kiruwa ky'omutiisatiisa nakyo eky'amaanyi? Tekiriiwo. Abantu kasita oba ng'oli ku mazima. Sirabawo kyekyamaanyi kiriwo, naye nze nkuga ekintu kimu, basabe essaala, banyokeze akabaani, buli omu yeekwase Katonda we, naddala abayisizza etteeka eryo abaggyewo ekitongole ekyo, emmwanyi esigale nga ya bbeeyi. Naye kaseegwa wansi bwa ppa, mujja tubuulira nga mukomyewo mu kalulu. Buli mubaka wenna akiyisizza, abalimi bakulinze. Kino tekigenda okumalamu abalimi amaanyi okulima emmwanyi okusinziira ku byogeddwa, oba oli awo singa ebigambo tebibadde bingi, nekiyisibwa nekigattibwa eri, oba oli awo abalimi baali badde n'ebigambo bibadde bingi nnyo nti kakati singa bakigatta eri, tuwedde bannange, sa tuwedde, tekigenda kumalamu amaanyi abalimi. Mwami Museveni gy'atadde ekitongole kulaba ng'emmwanyi yeeyongera bbeeyi. Ku bibiri kuliko ekimu, okubanga ng'ababaka bafunye obuganzi ng'emmwanyi erinnya bulinnya, ekyo kinaaba kirungi. Naye bagenda kufuna olukozisozi gambalagala singa emmwanyi ekka ebbeeyi. Gwe kirinde. Nkirinde. Kakati kubanga bo bagamba nti wadde ekyemmwanyi kyo kisasamaza nnyo, ebadde ensonga nkulu, abamu ne batuuka n'okugamba nti nno kigenze mu tribalism, emmwanyi si ya Baganda yokka, emmwanyi si yammwe mwekka, emmwanyi ya ggwanga lyonna. Naye bagamba nti n'ebitongole ebirala byonna bigattiddwa, lwaki emmwanyi efuuka nnyo big deal ng'ate n'ebitongole ebirala bigattiddwa? Ebitongole ebirala bigattiddwa, tewali agaanye. Naye bwe bakulaga nti ekitongole kyabwe kibagasa, bekigasa bennyini ge baga effe kitugasa, gw'ojjawo kyaki? Bannyini baakyo bekigasa. Bagambe oba bekitagasa. Abazirima baga ekitugasiza, n'abaziswa baga kitugasiza, kati okwatako kyaki? Ekintu ekitambula obulungi otawaanya kyaki? Kubanga okolera bantu baga effe tukyagala, ojjawo kyaki? Balike. Kyekibakoze si kituufu. Naye Katonda abayambe emmwanyi yeyongere ebbeeyi, naye Katonda abaveemu zigwe. Olutalo lugenda okubeera olw'akalulu. Anti kaate si kampakako ka mu kabokisi, mpola ku mubaka mpola oluva mu nnimiro n'enkumbi yo mpola, nga nawe omanyi essente ze watunzeemu eddebe. Yes. Akasuulamu. Mpola mpola. So akubuuza yagira atya nti anti be bawangula abo be baaliyo mu pala be bangi. Ate nammwe abantu muyige. Babagamba nnyo mwandironze bwe muti ne mulonda birala. Kati omuwendo mulaba omuwendo abali mu kubalwanira tebaguyina, omuwendo mutono. Kati ebiddako muyige olonda otya. Yes. Olonda otya anti kakati aje olaba ennaku zino ebintu byakyukamu, omuntu abeera kalulu kaba kanatera okutuuka nga kankeera ne babayitamuko ssaawa awo 3 ez'ekiro, ne babawa sukaali, kati sukaali gwe bakuwa simanyo sabbuuni, kati byebyo byebyo olabe mwanyi yo kegende. Londa abyolonda obitegeera, nusu 500 nusu 1000 terukukyusiza kaluluko ku muntu gw'osaana kuwa kalulu. Londa by'otegeeramu. Anti abantu bali bubi, abantu baavu. Kati omuntu ajja ng'embeera eri bubi, option gy'alina. Kati bakuwa 5,000 ng'ogaggawala, ng'obeera bulungi. Eriyo abantu ng'omuntu omuwa 500 n'abanga gw'owadde akakadde. 500 guli ate mu kutiikinga akuwerekera. Gwe 500 guli wali bw'ogenda okutiikinga okole ky'oteekwa okukola. Leka kuba wa mazima ate gasusse. Leka kufuuka wa mazima ate gasusse. Amazima gakusukkako. Okunokola ekikyamu. Ng'omutwalo gw'omusajja gwe tuuka walikola ekituufu. Iye omusajja yatwaddewo omutwalo. Era omusajja ago amazima gasusse ge era omusajja n'akuutira mukyala we oba omukyala n'akuutira bbaawe n'amugamba tugeze omusajja yatuwadde omutwalo gwe twabadde tetulina sukaali, sukaali otwamufunye. Kyekyateekesawo ng'otiikingira mu bbaafu. Gwe tiikinga ebituufu. Osirike. Sirika. Kyalina kyoŋŋamba ekirala. Kubanga wamma atolesa ensonga. Nze nange neebuuza abantu nti kakati awo gundi yawanguddewo niye abali tena kuwangulawo olw'ensonga yagaba sukaali eggulu limu. N'omubuuza wamala n'agenda n'abatiikingira. Yabaddewo nga mutiiki nga wabaddewo kamera. Tokola kimazima gasusse. Nawulira awo bagamba nti nno nga balonda sipiika mbu omukulu era yabayisangamu obusimu ababaka awo n'abagamba nti munywerere awo nabagambye we muba munyweza. Kati nagenda okuwulira nga bagamba nti yabayisamuko ne kasente awo naye mbu ate era awo balondera ne bateekawo kamera eti ng'eri ku kimotoka kye. Ng'etunulawo kati otiiki nga wali kamera ekola ki? Balimba. Kati bwe kulaba nga gwe balonda yasooka eno waggulu ne balaba nga olupapula peni ogisoosezza eno waggulu ti ng'omukulu abajja ojja mufunamu ojja mubendegera ng'okafunya ng'otiikinga waggulu nga bakubuuza lwaki wafunyizza kamera teyalengeddewo. Balimba buli ebyo byakutiisa babitiisanga ne mu ntalo. Buli olaba kapa aba waali, olaba ekiswa omukulu aba waali, ng'omuntu atokose emmundu bw'alaba kapa aga omukulu wandaba. Ebintu by'okulimba bakyabirimba abantu si bituufu ebyo. Nga tunatera okumaliriza 2026 omulaba otya wetulaga? Talina kirimu. Tewali kirimu kubanga mu kalwa kakaggwa waliwo okukwata abantu ne baggalirwa. Abamu babano bagenze babata nga bamaze nakubakkirizisa. Emisango twagizza. Nakati bajja bakwata. 2026 tewali kyanjawulo kiriwo. Era bwe tutambula bwe tugenda okubeera. Kubanga ku mulundi guno tusuubira nti COVID tajja kudda. Ku luli COVID yayamba nnyo abantu obutabalabisa nnyo naye ku luno tuyinza nga atuyambye tuyinza obutaba na COVID nga buli makuba campaign. Wano mu Afirika akalulu tekajjaako mukulembeze mu Firika. Okujjako ng'asazeewo. Katonda yasalawo, tebatera kusalawo, alina engeri gy'abasalirawo. Ebafa. Katonda yasalawo, ensalawo ye gy'asalawo, bafa. Naye lwakuba nti akalulu katera okuvaako emmanduso y'okuvaako kwe. Era sigamba bantu tebagenda kulonda. Tugenda ne tulonda. Gwe n'obba oba obbye kabbe n'olemerawo. Naye nga wano mu Afirika tulina kyonna nti 2026 kikyolaba siwali kyendaba tekiriyo. Wano mu Buganda wano NUP yawangulawo nnyo ku ebifo ebisinga obungi. Era nakati egenda kuwangulawo nnyo. Lwaki oddamu ekibuuzo nga sinamalayo ansa? Otompa ansa nga sinamalayo ekibuuzo. Nakati egenda kuwangulawo nnyo kubanga mu byakyama ki ekiteredde. Mu byanyiiza Buganda region ki ekitereezeddwa. Nakati ejja kuwangulawo. Ate waliwo ekiteredde kyogamba nti munne luli abantu twali twabanyiiza ne tudda ne tutereeza. Tewali kiteredde. Nga bwe byali bwe biri. Bwe bigenda okuba. Era tulowooza awo ekigenda okukyuka naye nga wano mu Buganda era ababaka bagenda okubaawo era ba NUP. Ne Busoga awo nno bajja kujja bangi. E Busoga? Bajja kujja nga bangi. Yes. Tewabeerewo nnyo okubba akalulu kubanga ebyalabwa ku mulundi oguwedde kuno biyinza okukyukamu. Akalulu batera kukabbira. Emisango tegigenda nnyo mu makooti ku mulundi guno. Akalulu batera kukabbira mu by elections. Kano aka bonna Mwami Museveni tatera kufa ku kababaka, abeera alwana na kake. Ababize nnyo. Aba mu kake, abaleka ne mufaafaagana. Abaleka ne mufaafaagana. Waliwo bwe kabaamu nankani katono ate wano nga mujaganya mubaka kuwangula. Kale tweyanza tweyanzeege Haji Kazibwe Kapo bwatu batuyisirizaamu ngeri ebintu gibadde mu palamenti awo. Ekikonde kinyoose, Honorable Zaake bamutwalidde ku katanda nga ebintu si birungi. Embeera ffenna badde bagoberera, tugezezaako kugiraba omubaka Malende engeri gyatwaliddwamu na byonna ebibaddewo okutuusa bill lweyise bwe bakikwasaganyiza bwe kityo ne kiyita, naye nga ebigambo bibadde bingi, okusika omuguwa wano na wali bibadde bingi, naye nga kimaze nekireka tekisigalidde mukulembeze w'eggwanga kuyiwako mukono, naye nga Haji aŋŋambye nti kakati ekyo kyawedde dda, nti n'okusayininga ayinza okusayininga ekiro ky'olwaleero. Okukyanga yasayininze yakimaze, kyawedde, byawedde. Okuzimba ekkolero lino eryazimbibwa entuŋŋamo tekiriko kumala palamenti kikubaganyako birowoozo? Ekikubaganyako Kuba mpulira mpu yataddemu sente nyingi nnyo, biliyoni zoba simanya abiri mu mmeka. Zize ayinza yazitunze mu nte. Ezize. Ayinza kuba yatunze mu nte. Yatunze ente n'amata. Ate amala ebbabuulira zize muna yatunze ente, yakola ekkolero naye akusange nga kakawonywa ka mukinu ojja mutegeera mbw'osekula kakaawa mbu kali tojja kanywa ka buseere. Osekula mukinu nnyini otadde wali ebinu bibiri, abaana bagamba musekule. Teeka kunywa kakaawa kavantu ngamu. Etava yadde ekikolo ky'emmwanyi. Bansobedde, ndowooza n'ebyuma by'amata banaabiteeka wano, ate munnaye etava mmwanyi ate yewali ekyuma. Ate ozivuga ozijja eBukomansimbi, ozijja eRuweero, ozoolekeza entuŋŋamu. Bannange, kino kye tuliko. Kale tweyanza tweyanzige, kkiriza tukulekerere wano. Nze Geoffrey Mayanja aka Mr Wagwan, mbadde ne Haji Kazibwe Kapo. Kkiriza tulabagane, tukwagaliza akaseera akalungi.